Abatuze okuva ku kyalo na kifuma ekisangibwa musaza lina kifuma mu disitulikiti ya Mukono olunaku olwaleero balidde matereke wamu ne poliisi okuva e Naggalama. Poliisi eno ng'ekulembeddwamu Osi Mutegeki bweti yazinzeeko abatuuze bano bakunganye ku saza e Nakifuma oluvannyuma lw'omubaka waabwe mu paalamenti Simba Fred Kaggwa okubaleetera ambyulensi gye babadde bamaze ebbanga nga tebalabako. Miaka gisuka 50 gye babadde bamaze nga tebalaba ku ambyulensi mu kitundu kyabwe. Nga bano basiimye omubaka waabwe okubaleetera ambyulensi eno kigenda kubayambako okutereeza ebyobulamu. Nti w'ositudde ekidduka ekiwano nze nali ntandika okutegeera mu 1975 wano waaliwo ambyulensi we yakoma ku mulembe gwa Amini. Nali ntandika okutegeera nenda bakuwa ambyulensi twajjaga tugirabe nakuwano na guno gujwa ndoze emyaka gagenze mwana wa 5 simanyi wakadde okuleeta ku ambyulensi na Kifuma. Ne wano emyaka mingi nga ndi munna byabufuzi naye nawumula naye tewali yali atuwadde ambyulensi. Mana ffe tufuuse ekyokulabirako nga Kaggwa yakikoze mutabani wange ekitiibwa kya Mukama. Emmeeya wa tawuni kanso ya Naggalama na Kifuma Issa Nvule asinzidde wano n'akukuluma eri abakuumaddembe bano oluvannyuma olw'okusojja ng'abantu be nga babamalako emirembe n'okubalemesa okukola emirimu gyabwe. Issa Nvule asinzidde wano n'agumya abatuuze nti ensonga ya Osiono abakaabya akayirigombe nga bwe yatandikibwako edda okukolebwako. Kifuma ekyamazima mutusonyiwe Osi twamutandika kodda okubeera nti naffe tumulipootinga eri bekikwatako. Naye Nakifuma bagyagaza buli kibi ndowooza kijjemu kubanga omuntu tosobola kuba muntu mukulu bw'otyo ebyo nali njogerako luli n'okuba omuntu omukulu eyasse n'omwana we ku mukolo nga guno ogw'ebyafaayo yeewadde distance n'omuwanyula emiggo nga tulaba ddala oyo aba Osi mutuufu baleebo bwe bukulembeze bwe twagala basebo ne bannyabo tubawo obweyamu eyo ensonga naye tugenda kugirwanako mubeere bakkakkamu temwekalakasa temuteekawo mbeera tujja kugirwanako Osi bwe binaba biganyi era ajja kugenda gwe ate Nakifuma twafuuka kibeera kiddukiro byonna tujja bikolako bakadde bange mubeere n'obugumiikiriza. Akiikirira ekitundu kino mu paalamenti mbwa Fred Kaggwa alaze obwennyamivu eri Osi ono te okusojjanya abantu be nga balemesa okubaako kye beekolera. Basindikira zi patrol ne balemesa olukiiko olukusingana abakulembeze b'essaza lino ery'e Nakifuma nga baŋŋamba tebajja kunzikiza olw'okuba ndi wa people power. Olunaku olwaleero buli kimu twakikoze naye mulaba kati poliisi lwoza mulaba zi patrol bwe zikola ki bwe zitwetooloola. Nze nabyo mikolo mu Nakifuma muno era abasinga mbadde munneebuuza simwanga tetumulaba. Nze siri kizibu mu Nakifuma olw'okuba nafuuka MP nga ndi wa NUP. Abantu bano bateekamu obwesige ne bannonda sirina lutalo na muntu yenna. Muno mubaddemu emikolo egibaddeko ne ttiyenti ezisukka 20 nga leero poliisi erina kyekoze eki okwasimbwa kuliko ttenti etya patrol zonna zikoze eki baŋŋamba titwagala vao batuli bubi baagala tugobesa ku mirimu n'ebirala. Emikolo tugirabye paalamenti tuli ababaka 529 era tutuula kakati ateke kuŋŋamba nti bano abantu bangi nnyo n'okusinga babadde ku mikolo emiki basebo ne bannyabo nsaba tutereeze ng'abakulembeze tulina okwogera n'abantu baffe. Esawa eno batusindise tugenda kujja muno mulimu ekibbattaka ekyamaanyi Makukuba sempaka ayogedde wali eri ku Nalubabwe bonna bankubira kimenyedde waliyo bwe basaayira emmere n'ebitundu ebirala bingi nakanyonyera ebitundu ebirala Kakinzi basawo ne banyabo ekinnemesa okujjayo
Nena kujambito luchiko pecha alo polisi jeba kubitia kasi. Kati polisi linga ya gano kune meso mkumuraka emili mujakura. Nse sina lutaru, DPC njogede na emirundi minji. Nengu nyonyole chietagisa. Nganjaka na wase Uganda tutambulile wachi. Nenga kati atemu mwaka alo kuwe langa atemu nemesa kule mesa. Njati kuatachi teke kufura ya parliament. Kusoboroko na chi, kusoboroko tambula. Nasema ni banyabu, urunaku uruwa lero, ensonga ya osi, uwana chifuma. Awa, tukonara jini poti kide minundi jona. Nakumidala DC, nemu gamba kuotu wala security muna chifuma. Osi afuse chizibu, nipi sina muku bila, nene munyonyola. Nemu gamba ati osiwo atawa nyabantu bati actually yeye atabangura namwe mubira byoko wano le video tuzikola chi tuzilina basaba ne banyabo ebyo tetuje kubikiriza ebyo kutabangure ate enteka teka ne okuleta insecurity mu kitundu ngana ba security bekatikoze echi osi tukusaba busabi sebo oyino kubera bana abantu be wajjo kuma tewajja ate kubatwala kubitanda oyano nye business zaabwe amajibu kasango galinya linya kuri mukasera akazi wa covid abantu bali mukweyia chipu simuzilia nebina na bingi Gamatini Dalton yakusaki dembo zeno kuradau text media.